Olwalira bakugo kwa mu kitongole kya Save for Health wamu nabamu kwa baka ba parliament abatula ku kakiiko k'ebyobulamu basisinkanye okusala entoto ku ngeri gye bayinza okunyikiza enkola ya yinsuwa y'ebyobulamu mu ggwanga lya Uganda. Kinajjukirwa nti abaka ba parliament basembye enkola ya yinsuwa okutandika wabula ng'ebbago lino ne gye buli kati ebbanga ligendedde nga gisuka mu myaka 10 wabula ng'omukulembeze w'eggwanga akyaganya okuliteekako omukono. Enkola ya yinsuwa yogerwako yeyegendereddwamu okulaba nga buli muntu mu Uganda asasula akasente akatono ddala okutandikira ku 10% buli mwaka okusobola okujjanjabirwa wasobola okufunira obujjanjabi. Ensisinkano eno egenda kukulungula ennaku 3 etongozeddwa minisita w'ebyobulamu esookerwako Honorable Margaret Muhanga, omubaka munisipali y'erukungiri Elisa Lutahingwa, asimbye n'enjala mutaka nga yebuuza kira misezze etteeka lino okuyisibwa n'atiisatiisa okweka ndaga ne baka banne okutuusa nga liyisiddwa. Olw'ensonga ziwerako naye mu ku zo waliwo obutakkaanya, tuwulira nti waliwo obutakkaanya mu bantu ab'enjawulo ku ngeri gy'ebeera eteekebwa mu nkola. Abamu baali bagamba nti abakozesa tebaagala kusasula. Ate nga abakozi bagamba tetwagala tusasule ssente zonna, twagala amukozesa asobole okubanga atuyambako okusasula premium eno. So ne wabaawo obutakkaanya wakati w'abakozesa nga bo bagamba nti ate bwe banaasasula ssente zino bokka ssente ze banaaba bakozesa wano okukola business zijja kuba zirinnye nnyo. Margaret Muhanga ategeeza nti bakyetegeeza okulaba nga buli muntu aganyulwa mu yinsu weno nga buli muntu asobola okufuna obujjanjabi bwa bwetaaga okukendeeza omuwendo gw'abantu bafa endwadde esobola okujjanjabibwa amangu. Health insurance, if the health insurance coverage in Uganda would be, it also proposes a contribution based on people's income brackets. With at least a monthly reporting, and tell me these stories and see what you owe them. Frederick Kakaire akulia kitongole ki Save for Health agamba nti ensinkano eno w'eneggwera nga bategeriganya ensimbi buli muntu zalina okusasula mu yinsuwa okusinziira ku nfuna ye.